okuvewa kana badde nkimanyi timulinze nnyo ati nabamanyiza okubawa eby'omuddirigano nina omuto oba abalabi olowooza ki gubangako oba omunene wadde neegubaamu amasigamu andirowoozezza bino ebifo mumbeera ebinyuvu byenfumbugula asaana atendwe mukama yankola ng'ayagala nanjo oyo tawaliwo abanyiiza embalabye neewanye nnyo naye bw'olivaamu ebinyuvu yeewaana lulu bakama bange kakati nsaba munyweza emitima omanyi biri byonna leka ebyabaka bandi be nnabuulizaako omusawo ate nga n'omukyala yanoba nembeera mu lunga ne mulujja ekigero laba kintutte mpoddi nammadda nga mba gye nguwa enjomubisi nfune wempummulira nalaba nfa obunaku ne mbuuliriza oba eri abaana b'omukazi nentabaana ebitala nga buuli bwentuuka nti oyo gakutwala nkusesa oli wakukumanyu nemputu kumaddwati nembivaako nti owannabeererawo naye obuwulu nanyi wanga lwesinywedde mumwenge munyumba ebanga kkanisa nezimbagala kwekweba munzuule wanava omusawo mwegayirira mpa amagezi obayiriza oba kati nnoonya omukazi ne mubuuzabuuza mbamanyi entemya bbiri nga ndagiridde omusawo eri ekawolongo jjo enjuba okuvaako oluliba nga nze ndi mutaka gye ndagiridde omusawo ntudde nninze kannamule n'abalwadde abalala awo ne batuuka wamma ne tuweraweraku mpozi kye neewuunyanga n'abasinga bakazi teyalwawo atusabye tulage wammanjo ekyessaba omubeera abakulu nesaayirira nnyo olugeri nsooke ku mwanja nsookereka mpa omukazi nensayirira nnyo obugere nsooka ku mwanja nsookerako bwobukazi olujja olutuleesa lutabye n'atindikirako embuga ezikutta obukuku nga mpaawo kamunyeenya okulaba n'akatadooba kaalimu akawuzza ekibatu n'oluyimba n'akoleza ee netulwanukula ate nze kubikwata mu ndaga okusindika sitami twayimba mu bbiri nezibaleeta abakulu amayembe bwe gavaayo okuzina twewombeese wamma twaniriza abakulu laba atabeegasooka omukazi eyaloopa mujja weebwamubuzizza amusanyu oyo negawaawo amagezi gamuttaabeewo nga mwemunava amagezi awo negayoyaawo akabuzi nga bw'amala okufa emitwalo gyageetaano agigeeza nnyo bwe gatuukako neganzizaamu olulasi gaŋŋamba okumpeeyirizi nga wempitira abampembejja nze mbagoba bwe nnafuna abasinga obusava nga ntuula waka nga n'obuwulu mbuwona bwe gaatumala ne tokya omusubi ne tuyinda nnyini saba tutungira eyirizi ziri tugende tweveeko ne neesunga nnyo nenjayaana naye temanye ngalike nti ne mufuna njaggula okugutaata ogulume gyempongerere nisaba oyalinga omugule mu kugaba eddagala osanga nandibadde ngenze omanyi gwawa yabuzaawo akabina tuba tukyalifuna tusigaddewo nga babiri nze n'omukazi oli eyajja okufuna eddagala eritamujja wali amuwone ne tulengera jjo omukazi noono omukazi neyeekaliiriza nnyo amulabe n'abikuba mu nnyo ebibatu n'agamba nnyini ssabo nti omukazi ajja omulaba ye mukaabaze gompeera eyirizi oba ani amulaze eno gye nnatukutta nsange awo ne tumuwaawo amagezi gagende ku bbali ne tumuwaawo amagezi agende ku bbali tumibikeko ebigoye nnyini ssabo yalinga amugumya tinze nkutte kino kitono nnyo okukola kati gwe tonyeganza alamula bw'anaagendanga kubotoka emugoye leka ne mmulyako ensimbi nga n'eddagala mmuguza eritajja kukola bw'anaaba agenze nga gwe nkufuunira liri lye wajja okufuna oliddano ntenda
Omanyeza nyemirwa nyama vino Chevantula nesimbira dalu kono Batu kanatele ila kaliba Terulu msizoru jiterulu dalu tabie kukazemu Yono mkazi yari ya wakarejo mularu Ama yembe wega vayo kuraba Nake soka nagaraga na nyoku nyorwa Ntibazari na orukazi Lungeze zera na vera konzo unene Enyama yanzi kwa kona laba Kwatolu kazi mungjuru eitanga kakwaka Enyama yanzi kwa kona laba Kwatolu kazi mungjuru eitanga kabaka Iyenze njogera ncha weluri Leba zeru amuloga loja kutolu zimu Iyenze njogera tibuluri Leba zeru amuloga loza kutolu zimu Bienda bie kuronga runene Sakala rufenja kala udobe nubarbe Obalu kwa talu kochi manji Chikule kete jaja lutambule ngomu sana Naba na veru zaro wagoye Aondile talente bolivero chikoze Aondile talente bolivero chikoze Aondile talente bolivero chikoze Nagati sirule seyo nchimanyi Rwa umpu kumieta nyonje nuronya basao Bilevindese Tuyanze katiba kama wafaya tila kaimba kwa tukakumeza ndoza urubu ya tina te maybe another time tuja kongi lako katiba tuyanze nyo tuyanze kwa kamba fe avalunji